Oli wabata manjuku za kuogela filmu kugamba chivuramu. Katilero la iveri kuzari ne Shakibu. Nyenda kugatira gatira mudots. Atoru na amara nte awuliriza baffe n'abalabi baffe nabo bajje bagattegatte mu dots okusinziira ku ngeri ekintu gye bakirabyemu. Awantu eno live ebeera fair and free sinti muntu omu yatege mpita abantu ne bajja ne bata. Ne Gulix lwaki wankyawa? Gulix wankyayira ki? Mpa n'okubira bu Gulix. Gulix wankyawa naye olimba guli gwe wange. Gwe wange mama Gulix. Obozi zake ndiye mutumide nyo mama Gulix sita ku Sweden yao. Bambi omukazi alina omutima omulungi. Nga nakasoka ogende sita ku Sweden yao. Bamu kubakyala abasoka okunyaniriza mu community. Hey, twawozesa dda wanukera ikisi. Bannanga abaana. Abaana batapize screen thank you so much. Bannange n'abampa ebirabo nammwe mutandike. Mumpe ku birabo. Muzizemu ku maanyi. Live etali mu birabo tenyuma. Muzizemu ku maanyi. Muzizemu ku maanyi. Osindikira ku birabo tewaba musango. Nga bw'otapinga ne screen nga bw'otutambula. Obo kitegeera kale mbaliriza nnyo era mbaagala nnyo kati mwe abali wano oyinza okwebuuza Shakibu yaani omanyiza ebintu ebyange nga sinaba kubeera nga ngattagatta dots nsooka ne nkuwulira omuntu yaani Shakibu bamuyita Mwami Rutaya Shakibu bamuyita Rutaya era Shakibu yeddira ngonge Shakibu mwana wa Mukampala omu. Obuzibu tukyali batono tusooke tuwere. Tapinga screen funa muno gwoshe yali ingira. Ndeta wino. Tapinga screen funa kyaliwo gwoshe yali ingira. Ndeta wino. Ndeta wino. Gwobadde tomanyi ku Shakibu. Nkubulire ne Zari yani. Nkubulire relationship ya Shakibu ne Zari ena wangala obadde dda. Ngenda kukubira mukutochi ndagule n'okulagula urumara mbayite namu mutese naye ngenda kusaba ekintu tapinga screen togivaako sindika ebirabo sawo comment mbuyira gy'osinzidde juto mosh nkwaniriza nnyo ku live juto mosh laja hapo ndo soft 256 mukintu ky'okutapinga ng'okwata kisooka oba okitegeera Shakibu yaani Shakibu amannya g'amatuufu bamuyita Rutaya Shakibu yazaliwa 1992. Era wetuogera Shakibu kati aina emyaka 32. Zile Shakibu tuwenkana obukulu. Gwabadde tamanyi Shakibu. Shakibu avatye Uganda agende South Africa. Mwemwe yuzokoza Shakibu South Africa yakagenda yo. Shakibu yagende South Africa nga yakava mu high school. Era Shakibu tia agenda ku university. Shakibu amara university. Aingira South Africa. Amara high school aingira South Africa. Era mwenkuletera obufananyi bwa Shakibu. N'obutunuulira. Shakibu yagende South Africa nga kyali mwana muto. Era Shakibu e South Africa ya amaze ku myaka egiwere myaka nga 15 ku 17 bujugira nti wakamala high school inanga ulinanga 18-19 kuba kata chesu yali akamala kuba Shakibu alo Shakibu ebanga yagende South Africa yunga mu 2011-2012 ao Chovora mu abana abadigize abe Kampala temwala banyo Shakibu kuba oyinza okwebuuza nti twabeeranga mu mabaala nega Shakibu tetwamulabanga Shakibu temwamulabanga olw'ensonga emyaka fe gye twakyakaliranga mu alligators simanyi babozi because ebitya fat boys efendiz ate ye Shakibu yali yayingira dda South Africa nga gyali yatandika dokunonya sente nga kyali dogo okategedde ngenda kukunyumiza n'olunaku Shakibu lwasinkana Zari gwetapinga sikulini omayimwe muli bakujjukiza gwetapinga sikulini omulimu gwo gwa kutapinga sikulini na kukomentinga okwogera kwange obo kitegeera
Shakibu ayingira South Africa nga abaana abalala bonna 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 bwe bayingira South Africa. Era bwayingira South Africa yatuukira mu baami abo abakulukulu Badumba baani bo Badumba balinamu kasente. Era bwe ababeere South Africa mumanyi bwe bayita obubalaza oba tapinga sikulini olikula ivu ntuufu olikula ivu ntuufu mwa ababeere South Africa mumanyi bwe bayita obubalaza. Kati Shakibu nga achari mwana mutobe mamukwana bebatu manga tugameti yali kwea inge South Africa nga achari dogo. Yes mwote mnoza mbo mtu wakena kumacha nafuko waka mimo wakana nyevi ama angu ne Shakibu ya toba kasi South Africa nga beba na habana bebatu mati kububala za gendo tumegenda gendo kolebo HT naduka mami kakachari kafuka katuma ni Shakibu alihambo atemu sirise. Kati Shakibu wagenda aweza emyaka ejage nanga jitambula. Jukira Shakibu abadde friendly ku bantu bonna bonna. Akayimba kanga akapya kanina mu mwaka ulide. Ngate munna bakakola challenge. Noja kaimba kanga kani.